natuusa kuna kuna kichari malamu ate conference ngegina kukuwa boroni nyo hello Uganda mugamba mutyamu namwe namikwano amunamwe nabali mchoga Kampala bali kazo bali bwaise kawentu wanansana tuli wana kunyumira ko center ngai mulaba everything is well set bichimutsiki chochisenze bulungi abati bashuze ba Hello Uganda, hello mikwano, yesa bakumi atya, mugamba mutya, mikwano jange. Kansubire nti muli bulungi, binayo mukwasaganya bitambula bulungi. Amanya yenze Samuel, mikwano go, amanya yenze Samuel, producer, byonna muli nyera mukama fesi. Ndi wano nate okubajjukiza nti ennaku z'omwezi ng'abiri mu musanvu. Omwezi guno gwe nyingi tulimu ogw'ekkumi. Nikuwa ntubaniriza au kunye Miracle Center Church tuline chivuru echigendo kuwa gira conference ya fe yomundi ogomu nana echivuru eche chitu medwa Let's Support Omega Conference Season 8 nikuwa ntubaniriza mwezenga mtu wagira mwezenga mtu berirao nekase ilaka ntubaniriza mikwano ngabili mumu sambu omwezi guno ogwe kumi mgetu wagire omulimu gwa mukama ogendo bila umu December okuvanga mwenda paka nga 15 kajimu Samweli nze mba ise ku chivuru ennaku z'omwezi ngabire mu musanvu au ku New Miracle Center Church mikwano mujje mu bungi mujje mu tuwagire amagezi go esala zo ne sente zo tubyetaaga mu linnya lya mukama waffe Yesu nsigadde nze Samuel Pro oba kajimu Samuel mu linnya lya mukama waffe Yesu okuva ku New Miracle Center omune Alpha and Omega team. Mbagala nnyo, mbagalira ddala, nkama abankomere mu linnya lya Yesu.